Zio katono nyo nja kusekelela mwena abita nti mwagala nchoka choka nga muli ku social media nga temmanyi nkola ya Museveni temunagitegeera obudde bwe tumaze nga tubasomesa ebintu bino mwandi badde mwategeera dda nga tosobola kukwata platform yonotekako ekintu ekizibu zino okigula n'okiteekako sitani talokoka mi information general wali genda batisa whereby nti diversion ziba genda okola in the process okusanya obuganda n'okujja Ssaabasajja Kabaka mu meeting yabaddeyo yemu kweyetandise omukulu gwe tuyita Ronald Mayinja afulumiza oluyimba it was part of the plan kye tuyita diversion okubabuzaabuza n'okubasikiriza mbu akomewo sitaani talokoka gwa savings n'opostinga oluyimba olwo kyemuliko temukimanyi era nze neewuunya abagamba nti mwagala struggle nga temusobola kutegeera nti omwana gw'omusota gubeera musota na bugwa gukyali mu kisonkole kyajjika sitaguvamu gubojjerawo sitaani talokoka kubanga sitaani bwalokoka kitegeeza Katonda batakyalina mirimu ku nsi kyekyo ensonga ki sitaani asigala ku nsi ng'akyakema buli yashiyalizo oluyimba lw'amayinja tuyagala nkyukakyuka ate era tukyasigala mu bwavu bakyatufuga nnyo nga tetwerwanyeeko kitegeeza tembimanyi bintu bigenda maaso mu Uganda olwo oluyimba lwafulumiza yabadde enteekateeka ya Museveni ona mutuma imbe chiimba kije kisoke kibajje ku mulaba mu kitambo zikubanga bakimo mujja kitambuza mbeka yiri be it is part of diversion ka diversion ida reja kweti njagala bagamba mbotongole sagala mwebuze buzenga bafuka banaba enteka tekazo okusanya obuganda no kujoma ilalo na kujosa kabaka zawedde era bibino enteka insonga mwende zigendo kolebwako naye muzo wagenda tandikawo diversion mu media wagenda tandikawo obaka nsoke mbaze mabega mujukira tamale mirundi senior boyavumanga Ssaabasajja Kabaka navu mu Buganda navao narumba abantu bya kulonda ko mu government nabavuma no yali tabavuma kali kazanyo kali kazanyo kyemba gambi dentite musubira kumanya basajja baramuzanyo baguzanya guli gwali muzanyo mugenda kutya information jingendo bawa omuntu yomu era tamale mirundi yazeyo mu state house ngamazo kulangira kubamwe temwategedde ekitufu kiri nti yoseri tiba habulo tabasho mtano wakalekeze yalangiridde nti omukulembeze omujja ye Muhoozi Kainerugaba yabagambye nti zembadde za jisa corruption but Muhoozi is not going to tolerate with it what with the corruption kitegeeza abula ke kintu eki kyenda bagambye either kudita owanga isemo NRM. Now the possibility is kudita. Ensonga lwaki Muhoozi tasobola kujja mu public addressing a public mu mukulembeze gwanga olw'ensonga nti I know kulayira ekitasoboka esaawa zino kubanga si mukulembeze. Naye ng'olwedde Museveni yabagambye nti he is the next president na katengera yatula mu ntebe mu State House yatula mu nga president. Kati ebigendo genda maaso mugenda byewunya kampa bibegeka obudde bukyali. Tamale mirundi ne bantu banne ba architect abagenda ku architect kinga ekintu kino aginza okudda n'atandika okuwaana Buganda oba okuvuma Buganda direct or indirect ayinza okutandika promoting Muhoozi direct or indirectly oba ayinza okujja n'avuma Muhoozi n'amwogereza direct or indirectly wepo ne papala pasebo nabagenda kole kintu kimu bayinza okuba sindika message nga zijja direct oba indirectly nenga kati ekiriwo kiri open nti kati bagenda kutandika okuleta propaganda ne diversion omusasulire nga buli kibakola kyona kiri well arranged and planned kati bwana abatayina ngalabi nga ramu wali 0.50 GB RAM togenda bitegera nga mutategedde kino ki diversion kya bayinja bagenda bale teba professional to design diversion nga basobola n'okuvuma omuntu nga bade bevuma ne mwanga kati nga bade bevuma ne mwenda naye nga tekikulu bakola bonna era ng'ekiro basinkana kyekigenda okujja kati kyekitwolekedde kati okupromotinga Muhoozi kigenda kuvamu abayinza okuvuma Muhoozi abamudefendinga abamupromotinga n'abamusuutasuuta ekyo mukirinde
era mukirinde sagala mugende search bagambiddewo buli ekintu kyona kigenda okujja ku media kigenda kujja nga kiri times 2 either nga kiri positive oba negative kati gwa ino mutwe kinzo ku obuzibu okutegeera era oyinza okomekeza nga tukitegedde kyenjagala obategeeza nga obudde bukyali era mukitegeererewo sagala muntu agenda babuzaabuza wadobaza mu bintu biri muzzemu olwaliro smayyekyangaki it is part of diversion era buli asharinza oluyimba toyagala struggle toyagala kyuka kyuka mu meeting air today mu state house entebe wiikyero yenyini yabadde omulamwa tukoze tutya okusaanyawo Buganda era tukoze tutya promoting Muhoozi Kainerugaba. Mu meeting eno yakuliddwa yo seti bahabira utapasira mtano wa karechezi. Barambaruga hala yabaddemu. Tamale mirundi sini yabaddemu. Moses ya Ruhanga yabaddemu. Muhoozi kenyini yabaddemu. Kare karechezi kaihura yabaddemu. Mugisha mtu yabaddemu. Janet Museveni yabaddemu. Samu Mayanji yabaddemu. Judith Nabakoba yabaddemu. Neruth Nakabirwa. Bichi eviate sedua ko. Ina bichi eviayogedua ko. Monsonga zino wabanga kati video dance monsonga eza sose yose litiba haburo utapasiwa mtano waka lechezi nsi ya leta mzeze densanga bisibe yeba zize nyo mkodomi we Andrew Mwenda netamale mirundi senior oruo kuzanya omuzanyo guno ogwo kubuza abuzo fuge ebanga lyo ndali babaddenga beruwanyanga abayayibo mu Kampala banabbo omuntu abasoko okwe kube ngumi nebeyole bigogendo kakananga kasa otosigaziza yame baziza nyolo kubanti baza nyomuza nyoguno woku daivati inga bantu kubalo uzisanti waluo enkanda wakati wawe era ono neyefula ne musiteta ustagyayo songa ate aliku mchi aliku musara na zino zone miza nyo jomogo bako tv ne kuredio buta yogeri dako wali muza nyomotege kebulunji nyo era meeting etandika Museveni yasose kubaza Andrew Mwenda ne tamale mirundi okubanti baza nyomuza nyoguno okula okukumira banda Uganda obwongo bwa mgabuluza nti omusajja yachuka obati yachuka muddemu tegere bulungi nnyo kyemba gambye kiri omuzanyo gw'abazanya temugutegeera mujja gutegeera ng'amazo batuka mu madiro gamwe oli yakuredi naga kino kiri bwe kiti oyina gamba kino kiri bwe kiti bana mafia kati mukuru omwami oli yavuma gamba kyagula nyise na musimanya akuri ba mafia tewali ba mafia Museveni kenyini ya baba mafia. Kati bano bagaba lwabo ogo simi bagaba bantu mwenda simi bali ba bagundi bonna bali mukakundi ke kamu baza nyamuza nnyo guno go mutamanye. Nengo muza nnyo kuba muwanvu nnyo mukitegede bulungi nnyo bino mijagalo bagamba mubitegere mubitegere bulungi nnyo. Ogo bonna go bade muza nnyo. Kati bubanga mu meeting ya soso ko baza bantu bano bonna. Ngo muza nnyo bagwogedde. Kati mukitegere bulichura ku media nga chiri ku chiri state funded nga kya government kiba kitegeza chawe bachikoze iki. Bachikoze. Ngeze maso. Museveni yabagambye mutandikire wombagira wonga nabo gisimu fungize okutandika okupromotinga Muhoozi wepo nokumprotectinga mu media. Era mulongoose erinnya lye mu bwangu abantu basobola okukola ki okumwagala. Eno mafia group nti kubanga mu ono Muhoozi tali mu mafia group eri mu Uganda so ekyo mukitegeeza eggwanga mukitegeeza abantu nti ono asobola bulungi okutambuza eggwanga mu ki nga tewali muntu agenda mmwe mu lugunyamu ku nsonga ezigenda mu maaso mu Uganda ndoza mulabye bafidde tugikola olunaku lumu njala babooza bafidde katugambe bafidde yasabasajja kabaka tugikola wasokawo misinde enkeera najja n'atukabula ate munene mu Uganda teri akola birthday nene nga Ssaabasajja Kabaka atebera nnaku bbiri kubeerako emisinde n'okugabula abantu ne speech gy'abakoze ne kiggwa kati eneyono for the first time since lwamuzaalo okuvetta e Kenya abatakolako birthday okujja gye yakola nga bakava mu nsiko mwaka na kavidi akatona ako katono gy'akoze naye egenda countrywide in different parts of the country nga ba promoting ekintu kino ekikyaganya okukola it's not all about the birthday no kulaga muntu ono mu public nti yajja mwetegeke naye abantu bakiganye kati sagala muntu adde webuzebuze ngafukana abantu kigira maso tokikolaki tokiraba so in the birthday basi ndike ekintu kino kitambule gwanga lyonna era kitambu kyovula abaka batadde program ku tv ku radio bana bakyogera bana bakyogera bakigira bakisiga akazigo abamaje abameba parliament bonna bali mu kabondo kali bajja batambula bogere ekigambo kino bulungi nnyo naye nga temujjukira eri akabonda akatakyagalirako ddala kati yensonga kimbagambye nti bali mu promoting ne to protect
era mbagami mwetegereze nyo bana byabufuzi mwetegereze abogera ku social media mwetegereze nyo abantu abade bogera ku media ebigyo bagenda okwogera nzo sigana kuda mpostinga chitu chino njabaga bogera mukiragye natugenda maso kubyenza ku nsonga nda tutandise ku nsonga biri nakazogereza ku namba yo ku nsonga yo kusatu yoseri kibahabuna utabasira mtano wa karekezi yayogedde ku nsonga yettaka ya Maryland mu Buganda nti ensonga eno ya Maryland Buganda omuntu agira meseza yekka ye kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II era n'agamba nti tetulina budde ono akomewo ono atibwe aveo ngo nina bujise mufungize wano wenjagala otegeza kya Peter Mayiga nti kulika mu state house onaku regulo yobadde ne meeting eda chikana mu 5 no sinkana mu 7 njira tegeza public nti okuva rena yabya omwami ono nti yazalira abalongo mu ofisi obwakatikkiro mwe yambulira engoye mukulu mune yepangula nadda ku muwandiisi ow'ekyama n'amufunisa olubuto lw'abalongo baganye okwogera officially ababulye public nerinnya lya Ssaalongo alyogere ekinadda ku mujja kiwulira omwami ono bwemala omwabya mu ssaako ze ez'enjawulo Ssaalongo gamulengejja Charles Peter Mayiga yafuna ensonyi n'afuna ne stress kyokola nti yasindika ebiwuguru bingi ku social media mirumbezi nagande tebakya nnumba nkola kulwanyisa bamafia mengo na kulwanyisa Museveni ekyo kitegedde bulungi omwami ono nafuna stress mukama uyo seri abadde amukubira amasimu Mayiga nga takyakwata amasimu ne babatumira ababaka Mayiga nga tayirabika yeekwese wiikendi yennyini bamutumiddeko mbaka emakaage n'emmengo nga taliiyo okutuusa yo seri bwe yakupissimu n'amufuna n'amugamba akwetaaga until yesterday bwe yafunye appointment na agenda yo naye meeting yabadde adakikana mu 5 namugamba nkoye njagala kola ki nabyo nkinaye n'ebizibu bingi byo njagala okumaliriza n'amuta na agenda naye yambuziza mu meeting eyo why we are time bad twasubira ndi enteekateeka zaffe mwezi gw'okuna oba mu gw'okutaano leeta zijja kuba ziwerezo okujja Ssaabasajja Kabaka n'okujja mu Maryland naye omukulu tetumulabako kiki ekigenda maaso Mayiga kyakola akubira ba associate ba Kabaka oba abantu abalinanye Ssaabasajja Kabaka bateeke pressure ku mpologoma eve wa Kasujja ekomewo